Tuli munnaku ezitya sinzo kunyiza Allahu tabaraka ta'ala. Ennaku ezabana adamu bwebakala amaaso. Ennaku abana adamu bwebakola ekigambo bijaharan olw'obutamanya ne bagamba ittakhadha arrahman walada. Allah musasize nannyini nseeno eyatonda ensi yekka nga teri amuwayambako teri amwegasseeko nti ate yatuuka ebyokutonda n'abivaako n'abeera ng'akola atya ng'azaala buzazi. Mu mwezi gwa kutano, mu mwaka gwa 325, abasamize baina Saturnalia Festival, abakristayo bali baina omwezi mulamba gwa kusinza, omwana manyiddwa nga Donsias, mutabani wa Athanasius, yazaliwa mwaka gwa 1018, nga bamuzaala mu sister manyiddwa nga Mira, Donsias, bali mbensinti olubuto lwe lwa Mwoyo Mutukuvu, we yazaliwa ne batandika okumusinza, ku mulembe gwa Papa manyiddwa nga Ambrose, namubatiza erinnya lye lya Ambrose. Neba mutuma Donsias Ambrose echafuka Decembrose omwavamu omwezi gwa Desemba gwetubala olwaleero. Kati kigambo Xmas kyeki? Batuula abantu baali 10, abakristaayo baali 6, abasamize baali 4, ne babagalira mu nnyumba bagati okuvaano nga mutufunidde olunaku olugatta abasamize b'e Roma n'abakristaayo b'ebiyudaaya olunaku olwo ne balufuna baali abantu 10. Y'ensonga lwaki bagiyita Xmas. X is the Roman numero meaning 10. Mass kitegeeza round table kwe batuula. Xmas means a 10. A 10 men around the table. Tekitegeeza nkoko kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Olwokuba batuula mwaka gwa 325 kwe kufuna 25 ne bagamba tunajijjukiranga konti twatuula 25. Mwaka gwa 325 kwe kufuna 25th December. Ninga wallahi lunaku lwabasamize. Abangani agendo biba tegeeza ebyo nga twesibye miziki. Allah kyatugambye malahum bihi min ilmi. Ne gye boogerako tebabimanyi. Qablat kalmatan takhruju min afwanihim. Kigambo kinene ekiva mimwa gyabwe. In yakuluna illa kadhiba. Balimba. Christmas tekitegeeza okuzaalibwa kwa Yesu. Kitegeeza abantu 10 abaali batudde ku mmeeza abaasalawo tukkaanye tuleetwa olunaku lw'abasamize b'e Roma n'abakristo ab'ebiyudaaya tufune olunaku lumu olutugatta olumanyiddwa nga Xmas. Ky'ova olaba n'abakristaayo bennyini nga mpunzika bawakanya Christmas. Mu bo mulimu Papa Benedicto Joseph Razingo w'16 yagamba the Christian calendar is based on miscalculation. Kalenda y'abakristaayo eyimiridde ku ntegeera nfu. Jesus was born earlier than he thought. Abyogera ye Papa Benedicto w'16 Joseph Razinga mu The Vatican Telegram. Bwati we yabyogera mwe mubala bifu. Yesu yazaalibwa mu gwa kuna mwe mubala gwa 12. Archbishop Jenkins owe North London yagamba we should say sorry to the world. Twetaga twetondere ensi for running them into a false belief. Twabayingiza mu ntegeere nfu. Jesus was born in a primitive state. Yesu yazaliwa mu ngeri ya kimpowoze where no one can trace his birthday. Teri yayinza kumanya Yesu lwe yazaalibwa. Encyclopedia Britannica egamba there is no accurate historian. Teri yo munnabyafaayo mutuufu who can know Jesus is birthday. Ayinza kutegeera olunaku lwa Yesu yazaalibwa. Mwaka gwa 2025 abasamize be France bekalakasa nga bagamba nti olunaku lwaffe olulungi abakafiri balutuwambako ne balufuula olunaku olukyasinze okuba olubi mwaka omulamba. FBI report 2016 yagamba Christmas is the worst day in the year. FBI jajja waffe omukadde waffe wano Kardinali Wamala yagamba nti kyo kituufu olunaku lwali lw'abasamize. Naye abatandisi b'ekkanisa be baalaba nga kirungi okujjukira amazaalibwa ga Kristo ku lunaku luno. Isma yatimbye baluuni ku lunaku lw'abasamize. Mu maka ga Juma waliyo Christmas tree. Omusiraamu ali wano alifati hatagimanyi niye series na vida agimanyi. Oluyimba lwa Boni M lwayimbibwa 1989 mugumu alumanyi. Alifati hemulemi baana baffe batuma okuba baluuni tuzirine waka wetwesunga. Ninga Allah agamba atya? Yagamba nti takadu samawati nakuluno olubi lujula n'enso okwatika yatika. Kibona Mungu anyiga accident nyingi obubbi bungi buli kimu kirinnye abantu babonaabona lwa lunaku lwe banyirizaako Mungu nti azaala